Ngachaku wali mukoti kakati mama we yavudeyo na agamba. Jukira, bamubuza mukoti. Chakuwa mwalono bwe bamubuza obera wa. Kakati chakuwa na agamba mbera mu state house. Eyawa, Entebbe. ate gwe yali wa Dr. Besigye ate wa Museti Awusi ate watuuka yoddi mubijjukira bingi nnyo ebyaliwo nga bagamba nti yajjanga n'ekitambala ekitambala nzijjukira tekyamuvanga ku mutwe walu akakitambala kitamuvanga ku mutwe kakati olumu bakizuula n'okizuula mbu mkoti mbu yalina ebyuma matu nga messages na beba mubuza information bya ino kudda mumbu nga waluoje biva kakati bamubuza ate mu state house watuka yoti ambulizo mulungi ebintu byonna bwe bitye byatambula ne kakati mujukira nti omusango gwo mulamuzi yaguli mu mitambo mu mwaka gwa 2006 John Bosco Katusi yakugoba henga abamukuba agulimu yali muwabi wa government ebiseera ebyo kati ye mumyoka wa saba minister mumyoka wa saba lamuzi we gwanga Justice Richard Butera yali director of public prostitution ebiseera ebyo na ye eyali omu kati ono abeera mu kooti ono abeera ku lwa government omuwabi wa government ndowooza abeera mu kooti sajja ebiseera ebyo mujjukira ekitiibwa Simon Byabakama kati akulira akakiiko k'ebyokulonda naye omusango bagukoba kati maama w'omwana ono chakuwa amplitudo mulungi yasinzidde eyo yonna gyali nakwata olukomole simu nakubira aba daily monitor amplitudo mulungi nabagamba nti okuva mu kyenda mu musanvu kyenda mu munana n'omusango okuva wegwa gwera oba wegwa gobwa mu biri mu mukaga muwala wange sidanga mu mukubako kya mulubale yalaga wa mama w'omwana ono agamba nti omwana wange sidanga mumulaba nakoma kumanya nti abeera mu state house gye yakusemba okugamba ni okuva olwo sidanga mumulaba yalaga wa nagamba President Museveni nyamba omwana wange mulabe omulungi awo omukyala ayitibwa Joeli ya Namatofu abeera Katoma abeera Katoma mwisingira eri kakati omwana we mbu tamulabangako kakati oba tumubanjani oba mubanjani naye omu kubali mu musango ogwo nga bebalumiriza bebalumiriza abaali balumiriza nti dala dokita dala omu kubagira omwana oyo omwaka oguwedde oba nasoma mu lupapula lwa observer nuza gwali mwaka guwedde mwana we yali ayitibwa Asia Aisa Chiguli ye yomu kubali balumiriza kati mwaka gwa 2018 mwana we yavayo na agamba nti mama we yafa atembo mu ngeri gyatategeera ne family gye batategeera ne wankubadde nti ye agamba omwana kakati ate mu kufa ngojeko ekyokubika mama we na agamba tetuli basanyufu tetuli basanyufu mutabani wa Aisa Chiguli yali omu kubalumiriza abalumiriza abegasse nti wamma naffe twakitegeerako twakimanyako abalumiriza Dr. Besigye yafa nagamba mbu okusinza ku lupapula lwa observer mutabani ono yagamba mbu Aisha Joanita Boba Joli yonna mama we ngamba gwe chakuwa mama wa kunonya Joeli ya Nantongo akunonya genda weyanjule myaka kati tugenda mu asatu abiri abiri mujijo tolabikangako dayo mama wa kunonya n'abakulu mu state house bwe muba kubanga ono omwana yagamba nti yabeeranga wamwe na dalente beyo
kakati mama w'omwana alajana omwana wa omwana we omumuddize taddanga mumulaba okuva omusango ogwo we gwabeererawo mawulire agali ye Uganda anti nnyo tujja kuba twongera obigoberera tulabe okusinziira ku bakulu baboogerera president n'amakago agobwa president agamba majja kinoonyerezaako bo tebamumanyi taliiyo tebaliiyo Linda Nabusayi agambye nti manyi emyaka gyadda nali sinnabakutuuka ebiseera ebyo baali baani abaali tamale mirundi yali press secretary oba mukyalo oli bambi Hope Kivenjere abaaliyo awe akamalo tugendako yali press secretary wa president akakati ono Linda yagambye tetunaba nze na nange ndi mugenyi wano ndi mupya sinabaga naye nja kuongera okwebuuzaako naye kale katusabe nti mama w'omwana omwana amuddire ebintu byonna tebibenga bitambulira ddala bulungi bwetwe tuli tugenzeko mu ggwanga erya Kenya akalulu keeyongeddemu ennaku zino abaana babuyita bubadi kakati ku weekend eno naka bannabyabufuzi abaana ba social media abali ku ttiimu ya Dr. William Ruto propaganda ya danze andi kati kampeni zata andi kidedala kakati abana chebakoze na wanu na yechifana nyecho na chirabaku kakati chebakoze echisani kidama ulire mu Kenya ere chibade chirali ikiriza banna Kenya badi de chifana nyecha Barack Obama bwe yali achali president nzijukira walu exhibition aliwo mu America ne Barack Obama yali omugenyo omukuru kati ne bamukolere ekifaananyi portrait ebifaananyi ebyo ebisiige kakati technology waawe aina screen zino engeri gye zaava bikate ne byali bisi ku screen yeyo engeri gye byagenda nga bivaawo mpolampola bali bagenze ku National Theatre mumanyi kate niyezo ne zambukiriza mpolampola okulaga stage kakati na portrait yeyo yali ku screen nene kati nga of course kati nizijibisi kati Obama bwajjo okujironchinga oba oko janiveiringa ojibikula ne kati nezigenda nga zivawo mpola mpaka yonna wezajibikula badde kifaananyi kye kimu oba video yeyemu kakati wabadde kifaananyi kya President Barack Obama abaana bamanyi okuzanyisa kompyuta ne bateekawo ekifaananyi kya Ruto emikolo gyonna nga we gyali ngo MC ayanjula Barack Obama n'ebirala byonna ebyo byonna babirekamu kaakati ne bamuyita bulungi nnyo mukwaniveiringa naaniveiringa oba naaniveiringa ekifaananyi ekyo kaakati mu kifo kya Obama nga William Ruto yatuddewo ne baddira omanyi Obama yakyalako e Kenya nga akyali president nga ono Kinyata yafuga of course ne Ruto nga ye vice president kati bayina amaloboozi ge bakwata nga Obama awaana Ruto kakati ne baddira speech eri gye yayogera ekifaananyi ekyo ndoza kyali kya 2017 gye yayogera ne bagijjawo ne bakwata omuntu y'omu Obama bakuzanyisa technology esuuti nga gye yali ayambadde yasigala yemu na ne podium kwe yali nayesigala nga yemu naye ebigambo bye yali ayogera ne babikyusa ne bateekawo bino bye yayogerere Kenya kati nga awaana Ruto kati aba kampu ya Ruto ne bagamba olaba ono ye presidenti ne gundi ha akasatira akabadde mu nkambi ya Jalamaji Raila Odinga ne bagamba ha omusajja kwegamba e Kenya anti bo social media of course internet bagenda wala bo to bagenda nyanyo ku Uganda ne wankubadde na fitu tusemvula ne bo batusinga ku ayaya chatwalidde maka go yali president wa America Obama omwogezi wa Obama navayo na agamba byakifere byakifere yagenzo byogera anti byakifere nene wana akantu ako bakakola ka abaana bawana banupu
baka kolo kunze nakala bechifana nyecho na chiraba na hiru hako babu tebaat edobora marabozi tebaga teka anveiringa chifana nyecho bachi anveiringa nga mkulu yariko kakati manabuba aba echenja ulo kubano aba na Kenya bo ulo kuba Obama yari ayo gendeko kulinya ya Ruto amarobozi gebata dewo kakati embera wetu weri kati olutalo lwa bigambo propaganda yatandise buli omu afuna chaleta kati amyuka ono running mate wa Ruto kati atobuzibu bwalina kati bali abodinga batandise omugamba nti yagambye banna Kenya businesses za mwagenda zibajjako businesses za mwe agenda zibajjako na dala mwe ba businessmen nga sente za mwe tezimanyeddwa bulungi waje zava agenda zibajjako watu bayalangiride kati propaganda watu wali ambulizo mulungi nga akalubuka kagenda kubera wenda kuzo mwezi ukagenda kubera wo mugu munana wiki esoke obeyo kubiri eyo either nga munano ba mwenda bajja kuba ndo abasinga bagamba mwenda nkubadde original date yali nga munana naye mu August akalulu we kagendo kuberawo katubalabi ninga kabinga no kanene sawa zino to kizibu nyo gambani arebya munne kubanga buli omwe nkungana nga bo bimanye ebyo bulu buli omwe nkungana opinion polls buli week buli omwe eno weteka odinga waguru eri wetekeri kakati tumanyi nyo naye tuchaka gobedera naye aicho chabadde kiresa akasatiro nti no Obama olaba alagala na baina propaganda wano na yenga embera bwetu bweri ampulizizo mulungi mugwanga lya Kenya tujja kubatongera okubanga tubigoberera agava e Congo maulire simalungi nyo obugugulano egwanga lino lya katwega tako nga olukalu omukago gwa East Africa mwezi ndozo guwe dogo lya twega tako na ye batandise okugugulana nate ne memba na walio Rwanda ekiri e Congo ambulizo mulungi abakulu bombiriri buli omu alumiriza munne oba government zombi buli emu erumiriza jinne wayo okubanga yeri mu kuwagira abakwata mundu abajiwalana Congo egamba nti abayekera abajiwalana aba M23 abakola obutujju n'ebirala byonna ne fujjo naddala mu Eastern Congo mu buvanjuba bwa Congo sawa zino na fendo za jetuli operation shuja mubitundu yu jetuli kakati yu konge gamba nti Rwanda yerimu bavu jirida ne Rwanda gamba aba utu bali entarahamwe bazita entarahamwe eza duka nezigende Congo kati ingazaga na kuda mkulumba gwanga lya Rwanda Congo yeziteka musente kakati nino bine bigambo bine nge byangu bulijjo bwe batu baze beyogerera beyogerera na amplizo mulungi kino ate kuluno kyaleetedde banji okweraliikirira era banji abali mukweraliikirira ye mukulembeze owekibiina kya African Union oba kya ekigatta mawanga ga Africa aliko kati president w'ekibiina ekyo ate nga president w'eggwanga erya Senegal Mark Sala kakati Mark Sala agamba ate chinonga chisusi ambulizo mulungi egwanga lya Congo lyatuuse n'okugaana ennyonyi ya Rwanda okuddamu okugwewaayo ku lwomukaaga lyagambye Rwanda Air toddamu okubuukira mu ggwanga lino era engendo nyingi ezibadde zaatekeddwa n'abasaabaze bangi ababadde balindirira okulinnya ennyonyi eyo okuva ekigali naddala ne mu mawanga amalala gonna okugenda e Congo ambulizo mulungi Congo yagambye Rwanda Air teddamu okugwa okwabo ekyo ebino mawulire si malungi bano tumanyi tubadde tulowooza nti oluvannyuma lwa Congo okutwegattako twafuuse bannyumba emu okukugulana na kuno tekugenda kubaawo kakati ate ffe abali mu mukago ogumu ate bino bitegeeza ki ambulizo mulungi Mark Sala myaka nkaaga president w'eggwanga lya Senegal ate nga ye mukulembeze w'ekibiina ekya African Union yagambye nti bakulu banne
baveyo mangu babenga basala entoto kungeri ki enkayana ezibalusewo wakati wa Uganda sorry wakati wa Rwanda ne Congo zigenda kunegeba zitedagala kubanga sengati zinogeba mangu dagala aha ebintu binzo kubanga ate sibirungi nyo ambrizo mulungi embera bwetu bwere katongera kubanga tusaba ate ebintu byonna bibenga bitambula ddala bulungi abalirwana ate bannamukago okubanga tugukolana ate tebitera koma ku awo alona abalala bebatera okuteekamu ati bowuliranga batandise gwo wagire oli sawa yonna batekamu n'abalala sinze mpagira oli awagira oli lwacho wesipa kunze oli yaleta bino katetubyagala bintu ebyo naye nga akatusabe ebintu byonna bibenga bitambulira ddala bulungi abakulu bannamukago gwa East Africa naddala abakulembeze ensonga eyo musobola okutuula wansi kisajja kikulu ne mulabanga ate ebintu byonna bitambulira ddala bulungi temubiganya kusajjuka kubanga twali tubirabyeko ne bitatambulira ddala bulungi nnyo Sheikh Muhammad yakomawo kakati ye president omujja tannaba nnyo nga bobimanyi ne wankubadde ye yaliko president yasooka okubeera president oluvannyuma nduza 2008 weyabeera president wa Somali ye yasooka oluvannyuma lweri mujeekyenda siyadi bare nga bamazo bajjako kakati ono ye yasooka mulembe guno omupya nga Amson egenzeeyo nga Boko Haram bajigobye kakati yakomyewo ya bamuwadde mandeti eyokubiri benga akulembera famajo of course yagenze kakati ono tulindirira nteekateeka ye kubanga yabadde agamba nti agenda ebimukubya yabadde agamba kugatta gwanga lya Somalia okulaba nti obumenyi bw'amateeka bugwawo naddala eri mu bitundu by'ebbalibbali omanyi gavumenti eno efugira nnyo mu Mogadishu metropolitan eyo Mogadishu metropolitan mwevugira nnyo naye abasajja bono bwali shababu ebbalibbali eri ebbalibbali mu Somalia kumpi bwe bukya controlling ayo kakati omusajja yagambye nti ngenda kulwana ekisanja kino okulaba nti eggwanga lyonna tuddamu okulyeddiza kubanga ekizibu ekyabadde mu kulonda kuno ampulirizo omulungi ne Rita nti Abasomali bangi baali besunga for the first time oluvannyuma lw'ebbanga ddene okukkira obubokisi balonde omukulembeze waabwe Abasomaliya bonna nga wano mu Uganda fenna we twalonda gye bayita adult suffrage baali besunze popular vote eyo bonna bonna buli omu alonde aweza emyaka 18 okusinziira ku bukwakkulizo obuliwo ng'amateeka g'ebyokulonda baali besunze nnyo kakati olw'okuba Boko Haram ekya controlling ebitundu bingi nnyo ate Boko Haram nebagamba nebatandika obbagamba nti kale mugeza kakati ne tuddayo ku nkola eri ya Electoral College abakadde abakulu b'ebika mwe balondera kakati okulonda kwa Somalia kuli very interesting tekulinga kulonda kulala ne wankubadde baina Electoral College nga ye parliament yeronda of course ye enkomeredde yeronda president ne sub president najja nalonda sub minister na ye Somalia bo balonda bwe bati kakati ono president omujja Rita naba uliriza program agafa munsi chayagala okujjawo Hassan Sheikh Muhammad akamba nti ekiseera kituuse system eno gye bamulondeddemu eveewo baddeyo mu system eri nga buli munansi alonda system efaanana etya bali n'ebika Abasomali ebibafuga eggwanga lyabwe liri nnyo mu bika mawanga be kikache kino kati nga bwe tulina ebika mu Buganda kati abakulu b'ebika nga we bali mu Buganda ebika bya Buganda nga we biri abakulu b'ebika mu Somalia batuula buli kika ne kironda y'omuntu oba abantu okusinziira kuba kwabo ababa beetaagisa ku mulundi guno nabadde ndaba nga ebika byonna we byatudde byalonze ba delegates oba abantu ab'ensonga babadde bawera 1,300 kati abakulu b'ebika be balonda ab'13
Sebayiga, Rubwama, Mwami Mubiru, Kamagu, kakati mwemutu chikiride, echika katugambe, katugambe chengeye. Mwemugende. Na abe mamba nebatula, na abe ili, mpaka bionewe bigwawo, okukakana. Nga aba somali, balonze, bajaji aba obusoria, abataka, balonze, abantu baabwe, enkumi satu. Kakati enkumi satu abo, bwe maloku balu ndamu, bonna batule wamu, yabaita delegates conference. Kati mwabu, mwe balu nda, aba member ba parliament, aba deba meka, chukumi badibibili mu something. Kakati mwabu enkumi satu, bonna aba agale, abe gwanyizo kutula mu parliament, bava mwabu, nebe kuyega, era akalulu ne kagwa. Kakati we mamala, nebeerondamu ababaka bibiri mu abiri babade bibiri abiri mu abiri njja kongera okunonyeza ne bali mu bibiri mu something parliament kakati bwe bamala okulonda okulondebwa ababaka mwabo bennyini be balonze batula nebeerondamu president ampulizo mulungi system ye Somalia bweto bweri tuva ino mbakade, abakulu bebika, nebalonda, ba delegates, abana abachikiri, abachikiri ebikebi enja ulo. Balonda nkumi satu nezi guamu. Kakati mkumi satu omu, nemuvamu abagwanyi zokubeira ba member ba parliament. Kati ba member ba parliament ya bibiri no kusoba, nabo nebalonde. Baba malokulonde wa nebagende Mogadishu mu parliament, bama zokula iziwa. Kati mbo, nemuvamu abenja ulo, abagalo wa president. Kumurundi guno baba deba suka actually wa candidate ya baba deba simbi huko wa president Somalia baba deba suka makumi asatu. Baba deba makumi asatu. Na ye msajia mkuru ono miaka ankaga mukaga Muhammad Sheikh Hassan Sheikh Muhammad na bona na abali amu akendo. Na kwa chikati ono ya ino kuronda prime minister. Kakati Rita njagade jase yokuru aga system ya Somalia. Na ye ebimu kubia bia subiza kudzawo banansi begomba okuddamu nabo okulonda ku mukulembeze. Kati ebimu kubia agenda kutandikirawo ne wankuba denga ya kamala weeks bili kati mu office. Inteka teke cha agenda maso ngabo manye transition period. So koku cleaning ebintu bingi nyo ino kulonda kabineti. Ino kulaba vichine ebintu ebirala bifanabwe kabineti ajina na hii. Ino kusoka that orientation period. Kati tewanaba nyo kubawo chile yao chinene cha ukana nyo kuvamu government ya famaji evudeko kati tujabiru ndola bulondozi na yenga Hassan Sheikh Muhammad ya president umuja kati wego angere ya Somalia buwebitio katulawe emia kuweekend ya wede bintu tebeaba debulunji nyo wabaluo urukunga noruba delwa tegekedwa mchitundu chiti wanga pot hakot sazerio pot hakot waluo ulukungano lwa wadiru watikike duwayo kusinza nebila na ingo kusinga mwena babadiba genda kubanga bagabira kubantu ebintu mere ngoye nebila lebifana na webitu kakati ulukungano lwa wadimu abantu banji lwa wadimu chisawi kakati mchibangirizi kasa chajude abakulu nebagala uo enziji abantu abataka moku chitundu ababa debatege denti ebi okulia jebidibi gabibwa ebi fumbe nebi visi engo yejezidi nebi nduo mbeda ngeo yebi mfuna angabu oji manyaka sabuni kabuto nebi dala jebidi kakati bano bebagali debweru nebagamba ababa debakuma temutula banga temuina tugali dayo mutuguli de abakuma nebagana geti nebazigana kakati wakati muka kufufu ngano amplitizo mulungi abakulu bana abali embweru okwagala okumenya gate n'okwagala okubuuka ebikomera nga otumanya abafirika amplitizo mulungi okukakana nga stampede eyo efiriddemu abantu makumi asatu mu imagine Africa abantu makumi asatu mu banonye kawunga banonye sabuni banonye buto banonye na mivumba kakati osanze ebintu byabadde bya fasika mu fasavu era bwe ba omuwendo gwesalira kasago waweddeyo ne baggalawo kakati bano ne bagamba mujja tugulira
at gate che yakoleddwa ababadde ku gate ababadde bagezaako okubuuka ne batandika okwerinya amakumi asatu mu omu zembuyaga ezikaze ngoye wetwogerera byabadde olwa mukaaka awulire simalungi nnyo naye ebyo tubiraba nnyo okwefuga mu Afrika kutono walulumu nagenda ku banka nga bagaddewo sawa kumi nwaba una abalala nebajja nebatusa nebazanga amusirikale bagaddewo omusajja nayagala okunyenya banka nayagala okugula olujirwa mpaka nze mutugule sente zamwe bijibiji abasikale nemugamba musajja mukulu omanyi nti omusajja onasobola okukuba ekyasi kwangu olinga ayagala iyo nkuba dolikira yandi uli customer naye uto wazireti sawa kumi ziwezi kati uyinza ayinza bwakutwala ngo omubi njo yagala kumenya okuyingira kubba kakati mu Afrika tetumanyi nnyo kwefuga kakati bano babadde baagala sabuni na sukari na buto na kawunga ka 13 obulamu babuguzeemu okwegamba ebintu obulamu babufiiriddwa kati awo n'ogamba ebibalo by'Abafirika byewuunyi sampulirizo omulungi naye bwe tutyo we tuli mbadde nkugambyeko nti President Zelensky yakoze olukyala olusooka n'avaako n'afulumako ebweru w'ekibuga Kiev abadde tavangamu buchanga lutalo luno lutandika mpulirizo omulungi lutalo luno lwatandika 24 February doba abadde tafulumanga Kiev ebiragiro atambula mu Kiev omu naye nga tavangamu kati nga bw'onoova e Kampala n'ogende Masaka abadde tavangamu naye mpulirizo omulungi weekend yonna msajja Zelensky eswaga lyalina ayambadde bulletproof ekyambalo kye takikyusanga t-shirt eyo eyakiragala eyakiragalaragala takikyusanga bukyanga lutalo lutandika tayambalanga koko oba ayogera na UN oba ayogera naki t-shirt eyo eyakiragala jabiramu ne bwaba kyusizanga kisati era ekyakiragala ekyo ekina kiragala oyo w'ebyambalo by'amagye oyoyoyo temuli bibombola naye jabeeramu kakati ku luno yeesibye bulletproof bulungi ampulizo omulungi n'afuluma n'agenda eri mu ddwaniro yennyini Donabas mu mambuka eyo si mambuka naye mu buvanjuba Eastern Region yeyo abarasha gye bateeka battle front ampulizo omulungi gye yabadde weekend yonna ekibuga bakitaka Kiv City mwe yabadde n'asooka nasinka n'abajasaawo n'awaga n'agamba kyekyo ensolo ku kizigo kweri mo Zelensky ne wankubadde nga bino byonna byabadde bigenda mu maaso Russia kati yasategedde nti agenzeeyo emizinga ne batandika nga gikanga nkuba naye nga yenyenya oba obuvumu yabojja wa Zelensky ono nga teyenyenya omurasha n'asumulula emizinga n'asumulula ebikompola naye nga teyenyenya tavamu n'agenda nasinkana bano nasinkana bali nasinkana abaduumira omwo nasinkana abakulira ebyokwerinda mu kibuga newankubadde nga ebyokulwa newankubadde nga Russia yabadde egenda masa mpulizo omulungi ekibuga Kakiv kyekibuga ekyokubiri ekisinga obunene mu ggwanga eryo erya Ukraine kiri eyo mu Donabas gye kiri kakati gye yabadde ntalo lukyagenda mu maaso ate bye byabulijjo kakati tulunyumya eki bye byabulijjo era bakyalwana era nalabye abarusha abarusha bagambye mission yaffe kusuuza Ukraine Donabas region tujitwala owulira tujitwala bamalirivu naye ne Ukraine egamba okufa n'obutanyagwa okujjako nga ffenna mutumazeewo ng'eggwanga tewali yadde fuuti emu ey'ettaka lyaffe gye tugenda bakkiriza kutuulako Ambassador Kalanda
Steven Echitezi webali nyo webali redala Avechitezi mukambi mutulida Musumba aluwama munda vide munda vide nyo na habi nangabo nabo mwebali nyo webali redala kubanga mutuliza Oliotia mganda wange Professor Honorable Moses Rutumu Kasa muna enare mwebali nyo webali redala kubeda ko RCC we Kampala Central mgana ange ya sini ndidi wevali nyemi ni msebo jokola mgana ange mlangira walugembe RCC wechitongo wechitundu chino motuli echeka wembe wevali nyemi wevali redala RCC burora wevali nyeru vageyo wevali nyo RCC mwena nebara disi mwena mkado wange haj noru njuchi mbabali wevali nyemi wevali redale masindi yeyu nalabi ala DC ngaba gugulana ni minister wevetak DC wa yabadde wenu tamaguzenu nanga sajabali nobuyinza ngere ala DC jogamba minister tovamu togezano lirinyako ala DC agamba minister buyinza kunyuma banaka tovdiva togeza Minisa Mayanja yabadde agenze yombo waliwe engwe okugugulana kutaka waliwe abataka abatuuza abaagala okugobebwa yembo aladisa tembu mbu akusinza kubatuuze mbu abadde yekubana naye n'omugagga akati RDC yagese ministers zinamugaba tofulu togeza nofulume motoka naye akusenga kubya na gwoli na gwo minister ya mazena yogera na batuze era ndoza bintu bina bijja kugwa nak omukuru yagamba bara DC mu making sure ntite abantu tebagobwa kutaka naye ate kakati ate mwe kubana na bano abagoba kutaka ate na mtu batatu bategira baba gamba mu making president ya directive na gamba tewaba omuntu no mwaddamu okugobebwa kutaka naba wa obuyinza mubara DC okumakinga sure ngecho muche enforcing yate Uganda unpleasable letter shikata